Anyway, kumboni kabasa jawaruga. Tosobola kumanya mtu akwagala na takwagala. Obuchi manyi ti ndi boyfriend wa Monica. Ndi wazati wani tandi save you. Mbuza sivite gira nze. Wandi vado damu kama nze no tunolila. Joto gali uchima. Sekana. Sobango ito kubeka. Aa. Mkwano dozi ulesa. Kanya majinsa. Ebi. Koliko ni bina. Mbuko ishambu. Enwe! Eh, yasika kuna mtu mbele. Cheche ndio mtu. Tayari mzee yoga mati. Ngozi, ngozi za tumani onsanze ngenda ngulweza. Ngenda kugula ka air freshener. Eh, mese ya feed them. Nonye ze mese mbuze. Ne nawe wasikangu ngambi ukoba. Bane, tonne sula kote ugoja company ke bango. Ninda ko. Kati gwoto la manti omukwano gogummenya. Oshimanye tindi boyfriend wa best friend. Nina, wezi nkugambi ya nkwaga, lakati yebe bitegeza ashi. Mwanya kusindi suwanke mbe. Ta sindi kwe. Nana, nana sindi kidama jini. Ndekamu nange, umanyimu. Tino nkwaga la. Nkwaga la Oscar. Ogude daru. Era ngeze ndeka ufudenze jajange rubega kana chokola nze nkwagala era nja sigalanga nkwagala uno mwana yabaye banna Mama Jim. Yeah, where do you want? Oh, why? We don't want to know what form, Jim. Because you are more than a day. Next, my angel was over at one time. So, but now, what a gun. Tata Jim. This is the main chief of Kumwana. Simani was the public Kumwana Wanga. Oscar. When I'm over, he came with him. Omuna nguwa kaina chivamkola. Masima ya genzo lawa nga mukampala muna muna. Oyo mkazo kwa ino kuwasa. Mbili oku batamble nga batuga ya kuchalo kuno. Nte mtavani wakundo mkazo kwa ino. Omuna kuto sora kubuli ila. Numbule chindu nga lalizo kumati ya chitegele. Jina soro kumati aluende ila. Na atuletilo uyo. Mkazo chikuwa sodoka soro kuleta. Asoro kumati afumba. Na ye kata jema kubuli ila. Zerina chendoze saa. Kizo sige na kutula. Omuna wa phone. Alevi kalikeche shanga. Umana afeba nzo kubanga ba mloga, nze sigeenda kutula, nze ngeenda tambulira omwana wange, ere nchanke la bukezi, umana angalabi kalike dogo. Umana alike dogo. Kati ogende mu maka. Mkaza atamanyia dogo. Kati olu watukubi maka. Ngu ugenda yungu unga, chanyo kujanyo kujia na amazi ya gamwele talita. Bebo, ne na wa jiangu zenyekwa kuna kali ni bugu moni. Mama ju, kuli kali. Na yangu moni, ome bisha jawa galu ganze sima ina kumanya. Ena nzizi wa Oscar, Jova. Nzizi yoku mnyonyola mufiri ntono kuntono mnyonyole bulichimu. Leo ndio msaje atauliza. Nembele mine gowalozeza nti bigambo bina haba ukanya. Nedda bangu. Beta gamukakafu. Leo timani ntilelo mwatire nokumatu ya nti Oscar kwagala. Echichi. Nemuga mamwagala kuvada nti 10 tena yeranga. Tebikola. Echichi. Kakati nyo. Nyabo. Tutandiko okulinya kagere kagere Monica. Ogambye echi? Twita gamukakafu. Nafe twita gaba sana. Saturday, get into your Sunday Kulese. Tosagira moving to Sunday Kulese. Before you get away, for no nap.
Banana, what a girl, and Dalamasa, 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 what a girl, and Dalamas
okitegeera nengamba kalira bono gamba mpulira n'omutwe gunnuma oba byekwatibwa bujja ebirwala kuba byombi bimanyi bya mukwano biyinza okuba byekwatibwa obuki nakyomu ekiri kakati alaba muno ali successful ageza kukulaba nga atukyankalanya naye afuuke nga yiye kubanga ye talina basajja bamwagala oli alina omusajja amwagala ate naye ayagala amufukutire amusuuza omusajja we naye nna n'ekintu kye nnalowooza ekiwala kino okyagala ekiwala kino kikwano kyonokyagazaki okyagala luli nakisengana nekibala nga kiyinja akabina ngo gwe ate osobolere kyekolakola wano obusolosolo oli nga kyekukwatirira kikolobe nenga oba kitamidde nekika fuluma ekikomera kyange todanga wano bana oli keke okyekirako otunda butunzi bwoti ate tebamanyi nti ndi oli puleti wangi nze kale olaba wala wo bonna bonna sinnagwe nkwagaliza nogwe nkwagaliza kate kate omukazi gwempya gwe nkwagaliza ku mutima gwange kuba kate omulaba ausmatiri y'omukazi asobola okufumba y'omukazi agwanira amaka ayina empisa ayina ekisa mpulira nga y'omukazi gwenkwagaliza mubulamu bwange njagala nkubire beti naye oli ku misege ngaowe gyoyagala mumutima gwe beti munkaka kate naye nze ate omutima gungamba birala biki byegugamba nze kate namwekaka yannema atiakitegeera nze bwemukaka kate naye nze omutima ogwange guli walala eki nze nkubuulira lwakuba gwe yesiribwaza ojja kudda ku bina ebikazi binyenyaka bina obina bwambale gwe bikutwalaobutwafa bubina olugenda bugenzi bwambale beti akabina si kyekikulu naye omutimaoli omwana ali kunnakyo omutima gulina kyegwagala kirala ate bwemunkaka kirala naye nja kulowooza ne ku byoŋŋamba naye ngaomutima gwagaana wandi obwoseza ku kate kankubuli wandiza ku kate yomukazi ogenda okuwangala naye naye nze ebyo byonna byonna ebyo ebikazi ebizungira wano ebyo tebulonaomugwenabulira omutima naye gwagaana omanyi mego kati mission etandike kagere ku kagere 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 sirika njagala nfuna ebifaananyi mbafotole ngabeekute benywere tulabe waneegaala he ndyokeneddize osika wange ati maama fumanye naawe osajja takwagala monika bw'ava mu kkubo osika aba talina kyakuzzaako okugjako okutwala ndyokeneddize edwadi wange ate nno mego tutandike siriyasi bizinesi siriyasi yatya naawe tukoze buli kimu kiganye tutandike siriyasi bizinesi tukole ekintu kigwe buli kimu tukikoze kiganye tukoye obwannakyeyombekere omuntu n'okubeena omukolo n'okubeena okugulu naye mbwe abasajja bonna ebeddiza koze nti obutaddamu kugwa mu buzibu nga buno kati singa osika nsanga n'omugye gw'omu olaba wefirwa omusajja wange gwe njagala nina kuba mwegendeza okuva olwaleero genda kuba mugezi nnyo eri kuddamu kugwa mu nsobi nsonyiwa olw'embeera gye mbadde ntaddewo eyinza okuba nga ebadde eraga nga nze atakwesiga osikola be ebintu buli lwomusamusa kiba kiraga nti notonjagala bwe mba nga sikwagala lwaki nandikute nekutwala mubakadde bange nga sikwagala era kiba kitegeeza bina bina kyekimu okuntwala n'obutaa ntwala bina naakola bukola naye nga kikyali ku mutima gwo kubanga gwe omuntu gwonansanga nyo nontebereza mbe oyayenze ddala lwaki toneesiga mukwano kyenakola kyonakia osikanakunyonyola negamba mu nsi muno gwe musajja omu gwe neetaga ongu simanyi na mirundi gye nkyogedde naye simanyi ensonga lwakitekitegera oba nkyogedde emirundi emeka
kyokka kigenze kuduuka enunawe kinino kirweganye nembuka membuye neinoma tukambadde ndowooza alina gwagenda okusizinkana leero nekutyenkulawo nange niwebunaabati era okulaga osika nkyoyo omukazi simwange